tukomyewo ne programu yaffe eyitibwa ebisumuluzo ebyobuwanguzi. Manya gange mpitibwa Joshua Luwere nga nze Genova Sia ow'amakanisa gaffe agegattira awamu mu kibiina ekiyitibwa The National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches of Uganda. Olwaleero ndi ne muganda wange mukwano gwange njagala olamuse kubatuuliza Bishop John Kabuye. Abatuuliza tugutwalanga mukisa munene ate nga mulungi okubanga twogera gye muli. Manya gange nze Kabuye John nga ntudde era nga mpeereza ku Grace Christian Center ate nga ndi wansi w'omukulembeze waffe yannonda okubanga minisita alabirya affairs za Buganda. Tubaaniriza nnyo mwebale okubeera naffe nga mutera okukola bulijjo ate temuleka ate temujjanga okwo. Twagala okukwata ensonga eno eyitibwa obulokole. Mu nsangi zino naddala mu biseera bye tulimu abantu obulokole babuvunula mu ngeri nnyingi nnyo era ne tulaba nga kyetaagisaawo okuddamu okusimba emirandira gyabo oba emisingi. Omuntu bw'atasimba musingi kiba kizibu nnyo okuzimba ennyumba. Mu bulokole mulimu emisingi omuntu gy'aba yeetaaga okutegeera oba okusima mu kukkiriza kwe. Amakulu nti bw'agisimba obulungi olwo aba asobola okuzimba bulungi ne bw'agattako ebirala. Kifaananyizibwa omuntu agenda mu conference n'aleetayo oluggi, n'agenda mu seminera n'aleetayo eddirisa, n'agenda mu seminera n'aleetayo akamooli, byonna n'abituuma awo. N'agenda mu seminera n'aleetayo amabaati n'aleeta ebbuliti naye nga talina kizimbe. Abantu bangi bafaanana bwe batyo mu bulokozi bwabwe. Baawulira ku kino, baawulira ku siiba, baawulira kugaba, naye byonna tebiri coherent, tebiri omuntu tasobola bizimbamu bulamu bw'olaba nti ye ono mukazi yalokoka, ye ono musajja yalokoka. Kubanga ebintu byonna byawulidde byonna biri matalaga, biri mu ntuumu, bijjudde mu mutwe naye tebizimbibwangamu bulamu bweyagaza. Tebivaamu kizimbe eky'omulokole gwoga nti ono wamma ddala nsanze omusajja wa Katonda kw'oyawulira. Kakati ekyo Yesu yakyogerako bw'ati, yagamba nti bwe awulira ebigambo byange afaananyizibwa eyazimba ekizimbe n'akizimba ku ki? Yamuyita na mugezi. Mugezi eyazimba ku lwazi. Mukoka najja n'akulukuta, ekibuyaga n'akunta, enkuba n'etonnya ne bikuba ennyumba eyo naye ng'ezimbiddwa n'etegwa. Omulala n'amugamba nti oyo ye si mugezi, ye yazimba ebintu nga biri ku musenyu. Mukoka bwe yajja, kibuyaga najja, enkuba n'ejja, ne bikuba ennyumba n'egwa, mbu n'ekigo kye yagwa kyali ky'amaanyi. Kakati obulamu bw'abantu abamu bwe butyo bwe bufaanana mu bulokole. Ensonga lwaki tebuzimba buwanguzi? Omuntu n'aba n'omuze emyaka 3 gukyamulemeddeko ate yalokoka, yeekwasa kino neyeekwasa kiri. Kati ebyo twagala okukwatako. Nsobola nti okubeera mu bulamu obw'obuwanguzi. Puroguramu eno kyetwava tugisuma ebisumuluzo eby'obuwanguzi. Omuntu asobola ty okuwangula. Ekisumuluzo ekisooka kusimba musingi. Ekisumuluzo ekisooka kwe kuba nti omusingi guno gw'osimbye guzimbiddwa ku mazima. Kubanga obwakabaka bwa Sitaani buzimbira ku bulimba. Obwakabaka bwa Katonda buzimbira ku mazima. Gano amazima g'otegeera gakufuula ow'eddembe. Okutegeera obulungi obulokozi, omuntu yeetaaga ategere tulokoka kuva mu ki? Okulokoka kigambo kya Luganda. Okulokoka obadde ozikirira omuntu najja n'akulokola. Obadde mu mazzi, embuyaga n'ekunta, eryato lyammwe ne liyiikayo n'olabye ddala ng'oweddewo, oli najja n'akaatakala najja n'akuggyayo. Ekyo kulokoka. Obadde mu accidenti, bw'obadde olabidde ddala ng'owedde, oba oli najja n'akusika n'emmotoka ebadde egenda okukoona n'etekukoona n'owonera ku lugwanyi n'oga ti ondokodde. Okulokoka kitegeeza obadde mu ddenja, obadde mu kabi, oli najja n'akulokola. Yesu kiki ekyo eddenja kyeyo gye yatuggyamu? Bubuzibu ki obwo bwe yatuggyamu? Awo wenyini ssebo tulaba nga omutwe guno gujjire mu kiseera ekituufu. Kubanga abantu baffe babuzaabuzibwa nnyo. Oli n'agamba bwe najja mu kulokoka mujja kumpa omukazi, bwe nnaalokoka nasobola okufuna visa, bwe nnaalokoka nja kugaggawala. Kagamba nga talina kyategedde naye ng'alabyemu byakufuna. Era n'enjiri ebuulirwa esimbiddwa nnyo ku ebyo kubifuna naye ekigambo kulokoka nga tekitegeerekese bulungi. Ensonga eyo
kakati olidda ku kinyusi kubanga kati omuntu ono ajja ng'obulamu bwe buzze lwakuba nabyadduka eri abadde alisinga ayagala okufuna omwana era bw'abeera mu bulokole muno muba muyimba muba ye ng'atunuulira bino bye mwamusuubiza ye byatunuulira era teyajja kunoonya mukama ye mukama si yali golo ye yali bintu bino ebirala byokola ki era ye disappointment yinnyo gye tufuna ti abantu abajja okuba nti ye mukama ye tebamwagala naye bino ebibye ebyalina yesu yagamba abantu abaali bamugoberera nagamba munoonyaako mmere relief eno tugikola ey'okugabira abantu emmere beki naye eyo si enkola ya katonda sustainable relief erime nti kuba ku muntu agenda okufa singa tagifunye naye ate yesu bw'amala okubawa relief kwolwo baali enjala ebaluma n'abawa emigaati lwe badde ogwokubiri yabagamba ati manyi temunoonyako bulamu munoonyaako lwa migaati so yabawo ogwasooka ogwaddako teyabawo abatereeze kakati ffe tugenda tubawa buwi buli kaseera kugamba kituufu omuntu ajje ng'alinoonya azze lwa bizibu era naye ye katonda amwagala naye ate bw'omala omulaga asobola bikola kakati ate mugyeewaawo kati omutwala afunire eddala emmere y'obulamu kubanga bagamba mwalya luli emigaati ne mukuta naye kati muve ku migaati egyo munoonye omugaati ogw'obulamu atalyanze talina bulamu atanywanze talina bulamu so tulina okuva ku njiri ejja omuntu ku bino ebisooka kwe yajjidde neeyongerayo mu maaso okulaba ono abigaba yazze kuwona naye alina okumaliza ng'azudde omuwonya bw'amala okuwona ajja ate ayagala ono omuwonya yesu amufukire omuwonya we ajje ng'azze bubwavu bwe bumutawaanya naye ajje amalize ng'azudde ono agaba obugagga yennyini omuntu ono bwe tutamuyamba bwe tutyo tuba tumulese mu mbeera nzibu nnyo omuyaga bwe bujja gumukuba kubanga yazimbira ku bintu ebintu atali oli yagamba azimba ku lwazi kubanga yesu ye lwazi kati omuntu kyovola nti abantu besitala mangu nnyo ku katonda katonda underexcited wati nyiza nti okutafuna visa waliwo yajjawo nayomba mu ofiisi yange katonda sikimutegeera nti nsize mbadde nsiga emyaka 3 mugamba mukama buli muwa sente lemu ekimu 10 nemujjukiza mukama visa yange kwensiga kakati bayinza batya okunyima visa yakuba fayiro zonna nazikuba ku mmeeza nayindudde ne mukyala wange sisita ne mutunuulira bwati nagamba katonda tagenda kudda mu kulaba nusu yange anafuluma mu ofiisi ng'akutte ebintu bye nenyenya mutwe ng'empeza kontende enkuba negamba mwanyina olowooza katonda ku busente bwobwo kwali ekyebisana bamalika bonna okukwe balya breakfast ye ng'alowooza obusente buno bw'anaabuleka obbuga egguliro lyonna ligenda kuba ku statistic kati nendaba obuzibu abantu baffe abasinga bwe balina kubanga ye yajja eri katonda ekifaananyi nga kikyamu akati naga tutandike n'ekintu kino ekitibwa ekibi kubanga abantu tebakitegeera bulungi denja kyekyatuleetamu nekiki ndowooza tutandike n'ebigambo ebikozesebwa mu bayibuli okunyonyola ekibi endagaano empya ekozesa ebigambo 12 mu lwebulaniya ng'ennyonnyola ekibi endagaano empya ekozesa ebigambo 5 bya mu lyonaani kubanga yawandiikibwa mu lyonaani enkadde ekozesa 12 mu lwebulaniya empya ekozesa 5 biri mu lyonaani kubanga enkadde yawandiikibwa mu lwebulaniya empya yawandiikibwa mu lyonaani bw'obigattaamu ebigambo biri 17 naye bw'obigattagatta awamu bigwa mu biti 7 ekiti ekisooka kyekibi kino ky'obutakkiriza ng'omanye amazima naye n'ogagaana ogategedde ogawulidde bagakubuulidde n'ogagaana ekyo kibi ekyo kimu ku bibi ebikulu ennyo ye gwe yayita omusango era tugenda kinnyonnyola ekyo kubanga ekyo kinene nnyo ekyokubiri kwe kumanya nti katonda yagamba tottanga era n'ogenda notta tobbanga n'ogenda nobba ekyo deliberate act ekikolwa kyokola nga omenyedde eddala etteeka lya katonda omanye ekituufu n'ogenda mu maaso n'okikola ekiti ekyokusatu omanye ekyokukola olina obuvunaanyizibwa oba ddute oba oluwalo lwonoka n'otolukola n'olugayalirira etuyita neglect of duty
oba opportunity omukisa gw'obadde olina n'otogukozesa ekyo nakyo isimu. Yakobo 4:17 bwegamba amanye ekyokola n'atakikola kibi. Ekiti ekyokuna ebirowoozo twonoona mu kulowooza. Mu kulowooza kuno Yesu yagamba bw'ati abedda bagambibwa temwendanga naye nze mbagamba otunula omukazi n'omwegomba. Abedda babagamba temuttanga naye nze mbagamba bw'otunula muganda n'omukyawa omaze okukola ki okumutemula. Kakati waliwo ebibi nga byo biri mu birowoozo. Biri ebisoose unbelief oba oganye amazima g'omanyi. Ekyokubiri kibadde Katonda yagamba tokikola n'okikola. Ekyokusatu obadde omanyi duty gy'olina okukola obuvunaanyizibwa bw'olina okukola n'oluwalo n'otolukola ekyo kibi. Kakati tutuuse ku kino nti ebirowoozo ebibi bye tukola olw'okulowooza. Ekyokutaano tomanyi okoze ekintu naye nga tomanyi nti kibi naye n'okikola. Doing the wrong thing out of ignorance. Olw'okuba simanyi naye nze ne nkola ekintu naye ng'ate ekyenkoze kikyamu naye nga gwe tokimanyi. Mu Baleevi 5 Lunyiriri 17 lwogera ku muntu oyo akoze ekintu nga takimanyi. Bayibuli egamba nti naye era asigala nga akoze asobezza. Kakati ennamba 6 ye kategori kikiti ekirala. Embala gye twafuna okuva mu Adamu oluvannyuma lw'okugwa kwe ffenna twasikira embala eyo. Ffenna twali mu ye bwe yali ali omu ekibala. Kwolwo ffenna twali mu ye katwagenda okuvaamu ffenna okuzaalibwa ng'embala gye tuyina. Ne Dawudi agamba laba nze natondebwa mubi ne mu kwonoona mange mwe yanzaalira. Mu Luzungu kigamba I was shapen in iniquity in sin did my mother conceive me. Ayogera ku nnaku luli taata we ne mama we lwe beegatta myezi 9 nga tannazaalibwa nga mwonoona. Kati Dawudi bw'omusomako yali musajja mulungi mubalagavu. Obubi bw'ayogerako si bwe buno bw'okungulu nti oba wazadde omwana mutwe gulinga pijoti kaŋŋaŋa. Tayogera ku bubi obwo. Ategeeza nti yali eno bwe yali ng'akyali mu lubuto lwa nnyina embu yali mwonoonyi olwedde ng'agoomye. Ayogera ku kugooma kwe tugoomamu ffenna kwe twagoomamu ng'abaana ba Adamu. Ekyo kyekiti namba 6. Ekiti namba 7 ge maanyi g'omubiri agali munda mufa agakolera mufa agatusika amaanyi ag'ekibi ate ne gatukosa emize ne tubeera baddu ba kibi. So mu ngeri ezo 7 mwe twonoonera. Ekibi kyogerwako mu bintu ebyo 7 era osobola bimenyera mu bintu 3 n'obiteeka mu biti 3 n'obifunza mu bintu 3. Ebibiri ebisoose obutakkiriza okugaana Katonda kye yawandiika ekigambo kye kiragiro kye ebyo bigwa mu kye bayita transgression mu Luzungu. Tukivuunula tutya ekyo transgression? Ebyonoono bakivuunula ng'ebyonoono. Mu Zabbuli 5:1 transgression agiyita kyonoono. Ye deliberate act of rebellion ekikolwa ekigenderere ebirala ebiti ebisatu ebiddako bigwa mu kiti ekira kye bayita sin missing the mark. Ogenderedde kuteeba wali n'ototeeba n'oteeba wansi oba n'oteeba bbali. Obutateeba obwo bali buyita sin missing the mark. Era egamba mu Baluumi 3:23 ffenna twayonoona ffenna twa missing the mark. Ffenna tumissinga mark buli lunaku ogenderera okubeera omutukuvu n'otosobola. Ebigendererwa byo oluusi biba bifu. Kituufu ozze n'owaayo naye nga motive yakusinga gundi oba kukoona gundi. Ozze n'oyambala bulungi naye oyambadde lwa gundi. Kati ffenna bajja kukakasa olwali bajja kuntegeera. Oli najja n'ayimba naye nga alina gwakoona. Mwe mulowooza abamugobera mulowooza mwenna tuli mukusinga kumba alina gwakoona. Kakati ffenna we miss the mark mu kusaba. Oli n'asaba ng'akoona bba nalina ekyalo gye nali mpulira awo ayi Mukama olwaba bonna okukolako wano naye ng'essaala baawulira. Kakati nebba naye n'atandika nti tweyongere okusaba mulimu wona abantu naye n'atandika kugamba ne babeera mu ssaala naye nga buli omu akoona munne. Kakati Katonda weewuunye n'ayima eri mu ggulu n'asaala. So esaala zaffe nnyingi zifaanana bwe ziti
n'ebintu byaffe bingi byetukola bingi they miss the mark kati missing the mark eyo ye sin with the small s kasi transgression sin then ekyokusatu ekitye group endala eyokusatu yeri nature embala n'amaanyi gali bigwa mu kiti gye bayita iniquity iniquity ye condition yembala gye twafuna oluvannyuma okufuna okugawa kwonoona adamu yali tannazaalayo mwana bwe yagwa abaana bonna yabazaala amaze kugwa kitegeeza tewali n'omukufa yawona bonna bajja amaze kugwa so ffenna twavaayo nayo mu mbala eyo condition eyo ffenna mwe tuzaalibwa eyo yevaamu biri ebirala ebibiri yevaamu sin ne transgression kubanga ffenna twazaalibwa tuli boonoonyi n'embala eyo nga tugoomye mu Luganda tulina enjogera egamba akakyama amamera kati ffenna twavaayo nga tugoomye akaana akatoto kayigiriza kwekaabya kaabi omwana oba kulwana nekulwana awo by nature olutandika okutegeera mbwe kati nga katandise dduba manipulating omwana ajja n'amanya toyagala alye swiiti ajja kwonoona amanya n'amanya tomumwaga kati alinda agenyi nga bazze n'alyoka amukaabira muwe agende ku mazzi ekyo tokisomesa baana eyo yembala yali ya iniquity akumaze iniquity kwemuleetedde okola kino akumanipulatinze kati amanyi nti wano abazadde abagenyi nga bwe bali tojja kwenforcinga discipline eyo yembala gyetwazaalibwa nayo ffenna kakati ebiti ebyo ebisatu transgression sin ne iniquity mwe twonoonera byebigenda mu biti biri omusanvu so ekibi olaba nga kiri deep nnyo mu ffe era bw'okiyitamu bwoti tolina bw'okibonera kati ffenna twayonoona ffenna twonoona mu ngeri ezo tolina lunaku lw'omalako nga twonoonye mu kulowooza mu kwogera ne mu kukola twonoona mu kulowooza mu kwogera ne mu kukola bwe tutyo bwe twonoona kakati ekyo Katonda kye yatutunuulira n'atulaba embeera gye tulimu n'amanya teri ku muntu ajja kusobola Ibrahimu tajja kusobola balokola Musa tajja kusobola Eliya tajja kusobola Dawudi tasobola naye yennyini kyamuyoola n'agamba nze nina kati okukola ki okubataasa kakati engeri ziri ettaano ezisooka bye twogeddeko ebitaano ebiti ebisooka byo birimu ekigambo kino kye bayita guilt katusooke tunnyonnyola ebigambo ebyo ndowooza ebigambo ebyo kubitegeera obulungi olina okutegeera ebigambo ebirala nga tetunagenda wala ekigambo kino kye bayita responsibility mu Luganda obuvunaanyizibwa ekibi kiri mu paati eyo y'obuvunaanyizibwa kubanga okola choice okusalawo buli lw'osalawo oba olina obuvunaanyizibwa buli lwoba nga owasazeewo obuvunaanyizibwa kubanze nasazeewo kubanga gwasazeewo ekigambo ekiddako ngufunye obuvunaanyizibwa ekiddako ye guilt mu Luganda kukka mu vi kunzika mu vi kunsinze bw'oyimira mu maaso g'omulamuzi kyasooka okubuuza ogukkiriza omusango nti ngokkiriza oba sigukkiriza mu Luzungu bakubuuza are you guilty or not guilty kati bw'ogaa nti toli guilty ng'olwaleeta evidence lwaleeta obukakafu obulaga nti ddala wakikola prosecutor omuwabi wa gavumenti alina okufuba okulaba nga akupininga down oluvannyuma lw'emyezi bamaliza nga bazudde nga ddala wali guilty wakikola wadde wagaana ne bazuula nga ddala oli ki guilty kati guilty eno yeva mu responsibility kyebaba baprovinga wali buvunaanyizibwa nti walina choice gyewakola olina ekikolwa kyewakola n'olwekyo oli guilty kyebaba bagezaako okuprovinga mu guilty okukakasa mu guilty nti olina kyewakolawaawo oba olina kyotaakolaawo gweokusobola waliwo kyewasalawo okukola n'olwekyo ovunaanyizibwa oba olina kyewasalawo n'otokola kubanga commission and omission waliwo okukola oba kyolina okukola nga notokikola kakati mu kooti gwe wogambira nti am guilty oba am not guilty kakati normally mu kooti bwe oyanguwa n'ogamba am guilty omulamuzi agamba webala nnyo okutuwonya you are now convicted nakuba ennyondo ye
n'agamba nti kati nkusalidde oba nkusonyiye nkusonyiye amanyi n'okusonyiwa bw'alaba nga musango si munene nnyo toteteganyiza ate okkiriza mangu koti togirwisizza kale caution waliwo ne wagamba caution mukukautioninza mukulabudde butaddamu kola kintu kino olabuddwa oba genda okoleyo bwoti ne bwoti ekitonotono akati ekyo punishment kyekibonerezo kyekiddirira biri ebibiri awasoose responsibility bwebuvunanyizibwa kubanga wakoze choice ogwokubiri ye guilt nti gukusse mu vi ekiddirira awo kibonerezo ki kibonerezo kigenda okuweebwa ekigujaamu kati ekyewunyisa mu bayibuli obutafaanana kooti ekibonerezo kiri eki empeera y'ekibi kiki kufa baluumi 6:23 empeera y'ekibi ki kufa ye ekibi mu by'omwoyo teriyo mpeera ndala ekibonerezo kiri eki kimu kyokka akabi akatono empeera yakyo oba ekinene kufa ekibi ekyemedium empeera yakyo kufa ekibi ekinene capital punishment capital offense nakyo kufa so ewa Katonda teriyo nti kano akabi katono kino kinene kino medium empeera y'ebibi byonna kufa ekyo kitiisa ekyo abakiwulira era ekyo bw'okinyonyola kituyamba kuba tulaba abayudaaya bo ngeri baali okumpi ne Katonda fe abayamawanga twogerwako nga fe abatalina nasubu na Katonda ti naye bonna n'abagatta awamu kubanga nabo bannaya katono kwe bakolayo tebayitawo era n'awuliriza kati waliwo abantu abatalokoka buli obabuulira kubanga bo balowooza kubanga yettasse nze simba siringa mumala kwonona ebinene nnyo kubanga yenna mutamba twalina enjiri yatukutendereza kati oli ng'ayimirira nze gwe mulaba nze nali muzibu nakwata ne ku nsolo oli yamuga nti gwe wali osaanye olokoke kubanga gwali ovudde embundu sinatuuka awo ye ng'alowooza gwokusaana okulokoka wali oyitiridde wali ovudde embuntu so nga noono ali mbuntu noono okulowooza obulowoozi singa nkwekanya natamye ako kibi empeera yakyo kufa enge obujja empeera yakyo kufa buli n'akabi konna ewa Katonda teriyo mpeera ndala empeera y'ekibi kasita kiba kibi kufa jjukira twonoona mu kulowooza mu kwogera ne mu kukola kati tolabaawo nga tewali ayitawo ate teluziba olunaku nga toyonoonye kati ekyo kyabantu kyetulina okubannyonnyola obulokozi lwaki bwetaagisa kubanga oli bw'abuulira ng'alowooza nti abakutte embuzi ye talaba nnyo lwaki nsi ndi muntu mulamu era mu kyalo kyonna batumanyi ffe abaana tuli bantu balungi nnyo ye ng'alowooza obwo obuntu bulamu bwomumala tamanyi nti akabi akatono bwe kati kufa teriyo mpeera ndala kufa kakati bw'omala ekyo kitegeera otegeera mangu nnyo lwaki Yesu yalina okujja otulokola lwaki tulina okulokoka kubanga buli katono k'okoze kakati ekigambo ekyokuna ekijja okwawula ennyo ekireeta enjawulo ennene kyekino kye bayita consequences ebivaamu ebyo empeera y'ekibi kufa ebivaamu si kyekibonerezo wabula ebiva mu kwonoona kirina consequences nga emirimu emizibu okulwala okufa physical kufa kati ebyo consequences byebivaamu ebiva mu kwonoona kakati tulweko kaawo kubanga awo wali awateganya kufa ki kwe twoyogeddeko kwasoose ate kufa ki kwe twogeddeko okwokubiri mu punishment kufa ki kwoyogerako mu consequence kufa ki kwoyogerako kubanga okufa kwa mirundi ebiri wali mu punishment okufa kwe twogerako si kwabazeketa yafudde tugenda omuzigo era ekigambo ekirala ekituufu kubanga eno mu bayibuli egambye empeera y'ekibi so twandikize ekibonerezo kyekibi ekibonerezo kyekibi andibadde punishment kakati ekyo tulina kitegeerera mu programu eno eddako tugenda kwawula enjawulo eyo naye katugibageko
tubaweeko katono mugundi neddako tugenda kwawula empeera eyawukana etya n'ebivaamu adamu lwe yayonoona kwolwo yafiirawo nga katonda bwe yayogera naye consequences ajja emyaka 93 olwekyo kyakoze wano kwolwo lwennyini ko yafuna punishment yafa kwe kwawukana ne katonda katonda yensibuko y'obulamu obw'omwoyo jjukira adamu mwoyo ate alina omubiri yalina n'emmeeme katonda bwe yasandika okutonda omuntu yatandika n'omubiri najja namufuwamu omukka ogw'obulamu ogwo gwe mwoyo ogugwe gwennyini ekyo teyakikola ku nte teyakikola ku mpologoma teyakikola ku njovu teyakikola ku muntu yekka omuntu gwafuwamu omukka ogw'obulamu gwe mwoyo gwe katonda gwe yateeka mu muntu omubiri gw'omuntu mwe yafuwa omukka ogw'obulamu eyegatta bweti emmeeme nejja so alina omwoyo oguva ewa katonda eno eri omubiri ekibigatta ebyo yemmeeme omwoyo guyita mu mmeeme okulagira omubiri katonda yakola omwoyo guno oguvudde ewa katonda bwe gujja mu muntu bwe guti bwe bulamu bw'omuntu kakati emmeeme ye omwoyo gugulagira omubiri guno nga guyitamu eyo emmeeme ye paati empuliriza kati paati eno ewuliriza wano nga njogera emmeeme ebirowoozo kusalawo ebyo emmeeme eyo okutegeera eyo emmeeme eyo emmeeme eyo oyo yeggwe yennyini omuntu oli katonda gwakutadde mu bulamu bwa katonda bwe yajja n'ateeka mu muntu kakati obwo bwe bulagira emmeeme emmeeme neryokulagira omubiri kati kwolwo adamu lwafa emmeeme eno yevaako obulamu kasita yafa olwo emmeeme n'omubiri ne bisigala nga biwambye gavumenti olwokuba katonda avuddewo byasigala nga biri corrupt yeri nekya gye twalabye egambye nti twatondebwa mu bubi ennekya eyo yajja etya omuntu bwe yafa mu mwoyo omuntu n'asigala nga mmeeme na mubiri omuntu yasigala nga ebintu byalowoozako bya ku nsi kuno ng'ekyennyanja bw'okijja mu mazzi kitandikayo okuvunda kuduga bwe tutyo bwe twafuuka corruption gwe tulwanyisa mu ggwanga avaawo kubanga embala eno gye tuzaalibwa naye eri corrupt from day one tetulina kyebera bweri bwe tuzaalibwa kakati wano omwoyo guno gwafa gwe disconnection abantu bonna boolaba batambula ku street bangi bafu kungulu balamu balina emmeeme n'omubiri naye baafa kubanga tebali connected ne katonda yesu kyeyava agamba muleke abafu bazike bafu banne be yali ayogerako atavuma ategeeza nti bano bwe mulaba batambula bangi abatakkirize bonna bafu kati ate baziise oli omufu mu mubiri abamu bali mu punishment abalala bali mu consequence kakati bano abagenda okuziika boolwedde bayawukana ne katonda bo bafu naye kati oli avudde mu kufa kuno kwa punishment yafunye ne consequence y'okufa physical death eyo ye consequence y'okufa abamu balowooza nti okufa kuno kwokungulu omuntu mukasa yafudde mbwe y'empeera y'ekibi nedda eyo si empeera y'ekibi empeera y'ekibi ye kwe kufa okw'omwoyo okwawukana ne katonda ate katonda nga yensibuko y'obulamu ebyo byonna ebizibu entalo bino byonna biva mu kwonoona eyo ze consequences ez'ekibi kati ebivaamu okulwala tulwala kati tumaliza nga n'abakyala balumwa embuto kati ebyo tujja kwogerako ku mulundi oguddako ampuliriza oli eyo owulidde olwaliro wandyagadde okukkiriza yesu kankusabire nti mukama akuwa ekisa okusalawo okkirize owanike emikono gambe amugirute neetaaga ekisa kya katonda ndi mwonoonyi era nsaba kati ogaye nti ayi mukama ndi mwonoonyi kusaba onsonyiwe era ondokole olwaleero nzikiriza n'omutima gwange ate njatula n'akamwa kange era ndokose amiina mukama akumpera